Well, kale hogambo tia webali nyoku wango cheku mide wanuku The Buzz UG, batu ita The Buzz UG, wanuku YouTube, ate wali ku Facebook, batu ita The Buzz, neku Twitter jetuli, batu ita The Buzz, nzebabi tafula, webali nyoku wango cheku mide wanuku The Buzz UG, tuwe yanziza nyoku tu followinga. Wabula, echiri wokati, chumaze kakasi wanti, musajja mukulu President Museveni, wali nyo, agenda kwe simbao biri abiri mumukaga, chumaze kakasi wa, agenda kubanga mkubuli la hania tuwade gano maulile, tugaje wabochitegira, na inga soko subscribing, unyigene kukade then atubenga tutambula bulunchi wanuku The Buzz UG. Kakati ya chiri wa muganda wange, chimaze kakasi mwanti, omusajja mukulu Yoweri Kaguta Museveni wali mu Kalulu aka 2026 ne 2031. Ngabo chimanye bulungi nti Andrew Mwenda, musajja wa President Museveni, atono yakola kona ye. Kakati Mwenda avuddeyo na gamba nti, achimanye bulungi Museveni akomawo mu Kalulu akabiri mu mukaga ne 31. Mwenda agamba nti ebintu biringa bibiri byokka ebisobola ku stopping President Museveni obutada mu kwesimbao. Ekisooka Andrew Mwenda gamba nti okufa President Museveni bwafa definitely abatagenda kwesimbao. Echo kye kisooka. Echo kubiri Andrew Mwenda gamba nti opposition eri very organized. In other words, okwegata kwa opposition nacho kisobola kujjawo President Museveni kubukulembeze. Mwenda agamba nti ekitali ekyo muganda wange Museveni wali nnyo ate tumusubire abiri mu mukaga. Wabula Mwenda agamba nti yesawa government ya Uganda, government ya National Resistance Movement etandike ku discussing achi echidako what next beyond Museveni, otherwise egwanga Uganda will survive even without President Museveni many generations to come. Oyo ya msaja Andrew Mwenda bwatu bwa yogedde na yenga esonga zotu chazi goberira bulungi tuja kubanga tukutusa kobyo na development season na tujazi kuletera wanuku The Buzz UG. Mumaulire amalala kanyama wa Bobi Wine aitiwa Ashraf Seremba na yongo onevisera bie bisinga abena nomubaka we mitiana Francis Zake awangude omudali gwa bavubuka abali wasi we miaka bini mumu sambu. Yes, mumbaka ezo kusitula obuzito ngembakazi no zabade wali mchibuga emukono. Embakazi zino zigendere duamu okwagazisa abavubuka omuzanyo guno n'okuvumbula ebitone. Ngabo okimanyi bulungi nti Uganda tuyina bitone binji. Abana banji bali eyo wasi na ite baina opportunities kati embakazino zigendere duamu okwagazisa abavubuka omuzanyo ate n'okuvumbula ebitone. Wabula abantu abamu bavude ne bagamba nti omusajja ono Ashraf alinga mu myaka 3-5 bagamba nti atulimba tali under 27. Babuza nti Ashraf lwacho tulimba sebo Ashraf mu myaka 3-5 lekera okutulimba muganda wange obo kitegeera. Abantu abamu bwe batuwe bagambye naye nga we nakugambye wali mu kusoka nti nze sagala negative energy. I'm a positive guy, always positive, sagala negative energy obo kitegeera. Chovola banze ngamba ati congratulations Ashraf, ekintu kivuge bulungi. We wish you all the best mujane eno jotandise muganda wange. Cheche chiriwo so far naye nga amawulire goga chatambula Nubia need to genda maso no kumuyo Zayoza. Of course today is his day. Congratulations Nubian Lee ne of course Selha Mutoni Muchalawe. Tubayoza yoza chutukati chiri steady. They have sealed their marriage. Tubayoza yoza. Anyway, and about Twitter The Buzz UG wanuku YouTube mweba ninyo kutugobirida nuku subscribinga. Wabanga tonaba kusubscribinga. Subscribinga unyigene kukade then tubenga tutambula bulunchi wanuku The Buzz UG. Amanya gange bambi tafula mweba ninyo.